Uliota baby? Ndi. Jori, baku itani? Isaac Mandela. Isaac Mandela, nguo njizi, chenjale kuluma. Tonadia? Ruachi. Hmm? Ruachi tonadia? Walifumba mele. Walifumba mele. Meleji? Mchiri, nabijanja unakaunga. Hei, ngachirunji. Katichenja galo kumanya. Omuntu wabaya gado kugulire ebintu bichibe andia gade bakugulire. Hmm? Bichibe andia gade bakolele. Singa bavudeyo kuyamba mami. Hmm? Hmm? Singa bavudeyo kuyamba mami. Wandia gade bakolele chi. Hmm? Hmm. Bakugulire ebintu. Mele? Jo singo kwa gara. Ate bitabo peni oyagala kulonda scrap buli kaseera. Toyagala genda kusomera. Njagala. Oyagala. Kati njagala nti abantu bagambe ebiki byoyagala basobo biggulira ye. Kati byogere. Njagala kusoma. Nimpandika ebitabo buli kaseera. Nimba kusomero. Ninja emmere. Tinzi ya msuma vitao. Okay. Hakati nange. Umano ono, jecha singo dao kwa gala ye mele. Chaka bambi wake mele batao wanya. Chaka bambi rusi wale rusi tebakola chiteba ido. Umano mtu watu kido kugambira nti mbutufu njagala mele. That means embele liye wakasichi. Sinunji nenga nina bana banji wano omu kubo. Chigambi wanti omukono. Yafuna accident kugamba gwa kola chi. Omukono gulingo gwayulika bannaye simanyi nakumanya. Naye nga gezezaako okwogera naye mukazi watu ali mu bulumi bungi suubira nti asobola bagamba naye nga mukazi watu naye ali waka tasoma ali mu kupoja na biwundu. So bambi abatulaba nga wandyagadde okubeera nga oyamba abantu baneeno ogenda kuyita ku 0750 14 88 16. Njiddamu 0750 14 88 16. Beetaaga ebintu bingi, beetaaga emifaliso, beetaaga emmere, beetaaga sukaali, babo balya kawunga ka mugo. Bandyagadde okulyako kawunga akeeru, bandyagadde okulyako ku matooke. Omwana omuto anywa porridge yandibadde saa zineno akyayonka bambi musajja watu. Talina ngoye, tamama talina pampa. Bintu bingi nnyo nnyo ddala. Oyo yenna yenna abeera nga alina ebintu ebikalunga nga wenjogedde emifaliso. Gosa tukubira essimu ffe ne tujja ne tukola ki ne tubikima. Ate alina ssente enkalu. Bambi nawe osobola okubeera ng'okola ki ngera oziisa kweyo ennamba. Ate tusobola okuyabeera nga tuyamba maama ono. Ate bambi naye afaananeko ng'omuntu omulungi. Mukyala muto bambi lwa mbeera naye nga mukyala muto ddala nno ddala ddala. Ya, so kati mukwano ogenda kubeera nga otusiibula. Osiibula abatulaba ate tunadda olulala. Mwana wo ow'okubiri yanga nandyagadde ommanya. Baby, oli otya? Ndi. Bakuyita ani? Mpisa Mukisa Julius. Mukisa Julius. Kikinguuli munyiivu, buzibu ki? Tewali buzibu wadde. So kati singa omuntu avaayo nga bakuyamba mami, oba nagamba nti namu agenda bayamba, gwandyagadde akolere ki? Nandyagadde akolere ku mami. Mami, gwe abasinga okuyamba. Mubi ayagala muyambe biki? Muyambe ekizibu ekimutuuseeko. Ekimutuuseeko. Obimanya ebizibu bya mami? Bizibu ki? Olumu kansa amukwata. N'alwala nga olumu ne bamutwala ku kitanda. Kati nga talina ssente zimujjanjabisa. Nga tetuuka ne taata ali muto na bizibu. Nga tannafuna ssente. Nga naye bamusibye ku poliisi. So kati kyenjagala maama yangambye okola scrap. Ndamuyala ne nunda scrap. Kati wenvaayo ne ngenda ne mutunda. Bampa ssente ne. So kati ssente obazikolamu ki? Ziyitiyo maama n'atugulira akawunga ka muwogo ne mukene. Muwa ssente mmeka? Kumi bbiri. Bambi musajja watu akwasa ennaku.
mwana omuto n'owola okubeera nga naye musajja atwasobeezaawo famire si kyangu kizibu ddala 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 bambi kikwasa ennaku bannange naye nga abatulaba tugenda kwogereziganya nuno omukyala omulundi ogusemba yatusiibule ate tunaddamu okumulaba omulundi ogujja maama ogenda okubeera nga osiibula abatulaba alabi abadde mundaba nzize waneno nga nze obasiibula nga neetaaga obuyambi bwammwe nga yembasabe mu kusooka olw'ennaku gye ndimu olw'obuvunaanyizibwa bwe neetisse obw'abaana abataano nga sirina busobozi alina obuyambi bwonna bwonna mbusanyukira ku lwa famire yange abatuwuliriza neeyanza neeyanzekke olw'obuyambi bwammwe tusula bubi tulya bubi abaana bange tebalina layifu yonna ng'omuzadde gy'oteekeddwa okuwa abaana bo tebalina kyakwambala tebalina kyakulya tebalina kyakwambala tebalina kyakulya nja kuba mbweyanza era mungu ajja kuba amusasula kyasinga okwagala mu bulamu bwe abaana bange tebalina kyakulya basula bubi bayambala bubi tebasoma nange nga nzi maama kiba kinnuma alina obuyambi bwonna asobole okunkwasizaako mukama ajja kuba akuddizaawo nawonawojje ng'era mbasaba n'obwewombeefu bwonna olwa famire yange n'abaana bange omukala n'abasobodde okumpeereza obuyambi nja kuba mbweyanza ng'era mbalamusa n'ekiramuso ekisinga obukulu abatulaba byeyo omukyala byo byayogedde nange saagala kusukako wano naye nga kyenyinza obagamba nti obuyambi bwammwe tubweyanza nnyo era bonnabonna batuyamba tusiimidde ddala bonnabonna bava mu edubayi yonnayonayona mu uganda mwenna mukola kyamaanyi ate okusobola okubeera nga mubeezaawo bano abantu be tubaleetera era mungu abaddizeewo nnyonnyo ddala saagala kusuka waneeno mbadde nze mbabazi Jawhara ate tusinkane sande ejja 2:00 eza bulijjo mbeere bulungi mweraba.